toyogeranga bwogezi kigambo nti awangaale, kyogere ng'okijja ku mutima ng'omusabira Saala awangaale Ssaabasajja kabaka waffe Ronald Mwenda Mutebi owookubiri awezezza 7. So Sunday no ngenda kubanga mbawa program waffe e Buddu Masaka bagamba nti woova toyombye wootera okudda. Naye ate ku mulundi ogwo bwe nagendayo tebanzikiriza na kwogera kigambo kyonna, bannyaniriza bulungi. Kati nange navaayo nga nnyina ebbanja nzireyo okwo tugende tukiike. Tugende tukiike ng'emisinde teginnabaawo, gijja kubeerawo nga 6 April. Tulina okgenda. Sunday no ngenda bawa program. Naye nasanyuka nga nti eri bwe babeera bakuvuma oyinza olowooza nti abantu abakulu tebakwagala balimu amagezi. Naye ogenda okulira nga Katikkiro musanyufu kuva ku ntobo ya mutima. Mulundi gwange gwe guno ogusoose okulaba Pastor Aloysius Bujingo. Nampulira munda muli nga nsanyuse. Nakoma ono nempeereza nga mpeereza mu maanyi. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Nakoma wano nempeereza nga mpeereza mu maanyi. Obwa busobola okuboggolera mu kkubo mw'otambulira ng'olowooza nejjolaga gy'ogenda kukyala. Nabo banaakukolanga embwa bwe zikoze. Ebyembwa byambwa n'eby'abantu by'abantu. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze.